Yes, salute ndi kabutandisi ate nateba tugamba banaffe aba reality cinema okutuusaako entandikwa kwa filime egenda maaso ekyalo kyabatagaliza. Eno tugitandise nate nga bulijjo bagamba Nalyango Farida Lukabe Frederick bagikutuusizzaako. Nalyango Farida ne Lukabe Frederick bataddemu essente nti ekyali ntandikwa nate nga bulijjo antu batukomyewo ku mukutu is about VJ production outer Emmy nation mwena abali ku VJ Emmy official tubagala nnyo batumiddeko nnyo agamba ekishamira lwanga munange ate munange tetuna naye kale tutandika butandisi entandikwa filime egenda maaso mpolampola kaagadi ku mulundi guno nga tandika waliwo asooba omulembe guno ogw'omwenkanunkanu guleetedde abaana b'obuwala n'okulumba pajama ate ezaali ez'abaami entandikwa lubo wa ali sijja kufiira ku muzigo namugarita biselika ekyali ntandikwa ya filimu egenda maaso. Omuwala kye yakolanga ajja bulungi nnyo si bino mbutwala eddogo ekiro misana we babuukirawo John Bosco Segawa ekyali ntandikwa filimu egenda maaso baliwo baaloga namwebe Aisha ku screen kwali ekyali ntandikwa filimu egenda maaso. Bannange mwami nga weekunya tulengera omukyalo ono omufumbo eyayengera gwayinza okuyita munnalyenvu n'omwami atunula okubwega bweze bannange onziza buto ekintu kyokka ekirabika okuba nti kindiitidde obutakyuka byebirevu naye twala eri naawe era otandise kakyanjawulo ki ekitaliku ebyo ebya bulijjo n'agamba n'ekintu kyendabye mukyala wange buli lunaku dda buto tompaana wana abakyala nga baagala obba wana omukyala gwe mugambe nti munangoze butojja kulaba ekyali kunyanjula egenda maaso ekyatandika butandise nate nga bulijjo nagambye eva mu Emmys Productions Uganda entandikwa filimu egenda maaso ate nate ekyalo kyabatagaliza munange abantu ku kyalo kuno nfudde ow'omuwendo abakyala baagala nnyo bafula ow'omuwendo ku kyalo abamulaba ne bagaaye mukagundi oyo kale mpulira njagala baana bange bagulira kava naye simampulira sina gatambula ekikulu n'omwami naye bano bagamba abaluvu abakazi nkaza lujja naye ate si n'agamba tolaba ndi abakazi nkaza lujja kati ate gwe oli wakwaza lujja erinnya lyo lyakyuseemu gwe tokaza wabula oyaza nange era mwami ebyokutambula nabivaako n'agamba era kati kyobulaba ndi mumativu nnyo mukazi wange mulaga we mulese waka we musanga waliwo mulirwana ali wano alina byateze wali ku mulyanga alinda biyoola omuntu ebintu tebimuyoola ayoola ebintu yalina byateze ku mulyanga alinda bimuyoole gwe babiteze avaawo aseka oba eddogo erimu litya abali mu ssanyu ali wano agombaganya amagulu alinda wali wabeewo ekiba naye nga waliwo ekiba kati ng'amuweeza envaala essekizike bananga abasajja abatakadduwalira ssente sibasangika bannange bale nnyo mukwano kalira bazaaleese ez'enva bino byonna abyogera alinga alumya mulirwana teri wadde yamulekedde omutwalo oba akakaaga oli wamulekedde zanva njabbala ogamba fiireko omwami n'ayitawo abe ng'agenda owaye buli butya bijebali kale njebale bali bannange yesesasesa bannange oli atya munange mukyala landiroodi omwami agenze nannyini mizigo gino abasigadde bapangisa namugaba nenga munyumirwa bufumbo bwammwe nga si ya buloolo nasasuze nanjala saalidde kyaggulu bakiwadde 5 ensi bannange erumirirwa nnyo ebintu ebitagikwatako ate munebuli woowala n'otandika okutunula nga akagege ng'ono maama waffe vane ebintu bikusobera kasita otandika okutabuka ennyo tugenda maaso agamba ekimwanyinazo omulungi ennyo Zainabu Juma baagala nnyo Grace Montes Jalia Ali Mubiru mwena ba administrator abagiriko VJ Emmy official muli bakabi naddala abalabika okuba ni mutambuza channel yaffe ya WhatsApp eyo tutandika butandisi era tugenda maaso nkene namwate muleke binafumba ekintu kimu kakati abaana bali wano
maama asooka babuuza bamaama olwaleero we batwe bakola omwana amubuuza baana bange mwagala ki sente balesa nti $5,000 mulimu abaagala empuuta mulimu abaagala enkoko buli omu ayogera kikiwamu ono olya kikabumbuli nze kabumbuli gwe baali batuuzaako ebyekika toba olaba ne mubwongaana n'agira tuddako maka amalala ne mukwano ebintu byompisaamu nga si birungi abaana bo nga bafuuse ensonga ono gwe bayita John Bosco Segawo oligino nemuzi Sega John Bosco nagamba abaana baye bakuze nnyo batandise kuleka ni bandabanga muto munnaabwe kati nga muganiye abaana bano lwaki bakumalako emirembe mukyala wange enkulaba oyagaagadde nnyo mirembe oyina mingi olinako awatono awatannagejjaawo awakutawaanya omukyala buli wamu wagezze buli wamu wagevvu naye akyabonaabona abaana bamutawaanya nti omwami eyamuwasa yali yazaalako dda kati abaana bakuze bamulabanga muto munnaabwe n'agamba ni omwana ono naye toyagala kumanya bifa ku baana kati waliwo omwana atandise okuwandirira ennyo bubonero bulala nnyo okulaga ni omwana ayinza okuba asobedde ku lujja efirimu gye tulaba giyita ekyalo kyabatagaliza namuga kati naawe ebintu byonzizaamu sibitegeera abaana abawala abakuze ate nzireku abo abawala okwerunda kino kiri nina ensonga ze nnina okulowoozaako ng'ezeewako okutambula zitya naye ate okunziza obuzza bw'ebyo kirabika namulogedde ku mulyango tebyamukutte kati nina muloge olera wano wemulo tufudde naye omuntu alogera mwanda we yabikwata kati sebo kamubala obudde waddira ne kamutega eddagala kaakano kalogo ka mwanda weya akalogo akalogera mwanda weya tekalabikangako ekyatandika butandise egenda mu maaso omulogo w'omwanda weya nja mufuna sebo aleka 5 nze sifuna wadde ampaayo taaba gwenteeka mu mmindi yabirinnyamu wadde ogugumukanamu mulimu abasajja abayingira ebibuga nga baveeyo nkooko emiranamiro w'entwetwe ng'amayembe mwe baazanyiranga katoyinza mutega bbuza n'akola kati agenda okudda nga bitabani bye biri wano mumuvaawo temutambula kino kikakopo oba kye baatuuzaako emmandwa zeewaabwe ebyana biri awo omusajja alina ssente wegendezanga nnyo amaka omuli essente mubeeramu ebyanayana ebitategerekeka mwewe cyunga baŋŋambye mutambula nnyo ku kyalo kuno kale noolaba gamulemye okulaba ffe abazaala abaana abategeera ayitawo oli otya gendise oli otya landiro nti kale mwebale yambuuzizaako katono omusajja eddagala lyemutega terikola omulogo w'omwanda weya nti bannange nze simanyi n'okuba ne mu ddagala lino mubaamu eriyiseemu kaakati we tuveeyo tuddako erudda mbadde mbawaali amusajja munange abantu bazaala abaana n'omwana n'omuzaala nga laddu eringa gwe yakubira munda nga yenna atunulanga ebbaluwa y'amabugo kati ng'amugamba nti munaye oli yabadde yantumye wa boyfriend we ono maama waabwe kano kakasini kaloopye muganda waako bamuwadde sente n'aziwa oli kati ombulire buli kimu omwana oyo kyabaakola akaana kano erinnya eryabyansidde teryakatuuka bandibadde bakawa bya lugambo kati bya lugambo araanisa okujja olugambo lwonna talina nno n'emu buli kye bamugamba ye akkiriza bukkiriza bya lugambo kati genda omumpitire yitaaneti oyo tulabe baatandika ddi omuwa ssente waliwo abavubuka abamuwa ssente ono omwana ayagala kunswaza buswaza kundeetera bizibu byenkanidde awo ng'asooka amuyita kaana gwe jangu wano ombulire ke kaaneti byalugamba abyogedde byonna ovaamu omwana gwe atandisa omukonya sente zibakwade ziriwa maama naye kati afuuse mubbi walolabyeko omubbi ateega babbi banne kati maama kyakola tebakuwadde emitwalo 10 egyo mu myaka gyokola kine sente maama tebanampa sente byalugambo agambye ati byalugambo sigwe otumye n'agenda n'aleeta sente mu basajja bo
batandise okusumbira wano ewaka ewange oli wano olega ensambisambi kyezi nezitawera nakira abasajja ze balyoke badde ku ezo batukunye onja kukukuba gwe mwana gwe ojja kuterera mu layini nze nnyoko saatandika bwenzi nga ndi awo maama obwenzi teyabutandika myaka egyo n'ekitegeeza yayenda naye olaba omwana ng'akola nnyo emize gy'otategeera egimu giba gyajjira mu mabeere mwaba yagiyonkera ne maama sirina sente kyokkonkunya bukunya ensawo ziizo nkalu ate bya lugambo talimba kakati omwami nnyinimu yono Ssentongo yolamu oligino nemuzi kati babadde bali wano muzeeyi yabasanga balinamu oluyombo omwana omukulu onaneti abalenzi batandise omutawaanya ate taata ayagala kiwala we kino oli ota kyana kyange akyagala lwakiraba ekyana kyamutwala amatama n'amugamba gwe nno omwana okyamuzanyisa buzanyisa omwana yatandise okutabaala mutabaazi kati ne maama naawe lwaki ompeta omutabaazi omwana n'atandika obwenzi ku myaka kwesaabutandikira waliwo abantu wayogera ekigambo nga netamanyi nti yeekuba jje leka okwogera bwotyo naawe sikwagala bi namugaana maama ebiga byogera olinga atanjagala onze ninga atali mwana wo wadde maama kale ebyokutambula bibaawo naye onjogerera nnyo munange n'osussa maama lwaki onjogerera bwotyo naye wayi n'agamba nti ebintu yogera naawe tolangira nnyo mwana oyo owulidde kati omwana omugamba ebigambo ebyo era biragira ddala kulw'okuba tomuzaala owulidde ebintu by'obulamu bino tebibaako ndagaano nti oba Katonda omuweerezaayo ka message n'omugaa leero sifa namuziikako kati onalandise okujja ebigambo by'omwana ono si yamuzaala ebyaddala naye atandise omwogerera n'amulangira n'amagufa ga maama we kirabika nnyina yali omwenzi kakulwe bantu basajja layini tata mama kati maama ebintu byayogera musimanyi ensimbi abasajja layini bali abalenzi abaana bokka musobola ndowooza owulira eyo teba layini woobalira asooka mpaka ku wookuna mwana gw'obukowo obuddawa nagambye evamu Emmy's production oli ku VJ Emmy official tukujjukiza okusubscribinga atannaba kakati no mukazi wattu ng'akwata ekkubo ngadde erudda abirowoozaamu bamulangidde kati nga bw'omanyi munnange taata abataata ate munnaye kasita owassa omukyala naddala abaana bano ab'obuwala basanga obuzibu nnyo nga bali ne bamaama baabwe abo kati olina okujja wakati ng'omutabaganya omukyala naye tomusuulirira naye n'abaana ate nabo bafunirayo akadde obutawuliranga bo nga basuuliddwa n'amugaa nti munaye ebintu ebiriwo mpulira nga munange siina gagumiikiriza n'ebigambo byenjogera mbyogera mbitya ky'oba olaba abaana batandika obwenzi nga bato omwana n'asalawo oba afuna akasajja oba kamulimbye bikyava ewaka nga yalaba ekakkomera n'asalawo agende ng'alaba tajja kumalako yamugamba bino byonna mwana nga embiraba omanyi waliwo ekintu ekijjanga ekigezo omukazi oyo gw'olaba aba wa mugaso nnyo ewakaawo naye n'omwana we guba musaayi gwo kati osigaza otya ebintu ebibiri ebyo omulundi ogumu kye bayita okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu kati yamugamba munange ky'olina okukola kwe kuguma embeera mu maaso egenda kutereera omanyi buli kintu ekijjanga ekigezo tutuuka ali ne tukisalira eggezi kale nno bw'amala okwogera ne muwala we yakomawo n'ayogera n'omukyala n'amugamba nti munnange abaana naye babeera basobezza abaana ne wobeera nga kale siggwa obazaala ate munnaye buli omwana waakuyita maama n'osanyuka naye kimuzaamu amaanyi okubanga kale ennaku eyandimulumye nga nnyina yafa ate gwogimumalako naye omwana buli w'omulangira nyoko yafa waakamugoberera byonna bimwongera ennaku ayinza okuba nga abikola fenna wakati waffe abantu wali aliamu fenna tuli wano tewali muntu ali bulungi munnange naye ulira omulangiranga maama wa lwaki omulangiranga okufa kwa maama we kati nze ekyo nkikyuse nti nnyina teyafa twogera ku mulamu oba twogera ku yafa ne woobeera ggwe kati gwe oli wano maama wo waali kati naawe bakulangira obwamulekwa naawe obwamulekwa era odda mu kasondo olumu n'ogamba naye maama yafa naawe n'owulira ennaku ng'ekuluma
Gojja okusosola si kusosola. Toyogeraga bintu bya busosoze ebyo. Njagala omubuulirira amanye ekituufu. N'agamba kino si kya busosoze, muwalawo alina okuba nga ategeera. Muntu mukulu akyusa embeera. Awulidde? N'amugamba nange eky'omwana siwagira ayonooneke. Naye ebigambo by'omugamba mafumu gajja mugoba ewaka. Bannange getwogera ge mazima. Ngera omanye ebikyalo ebitategeera, omanyi mubaamu omuntu ng'alwawo okutegeera n'obusiru nga bubaamu bwe butyo mpola. Bamugamba butalangira mwana amuyongera mulangira. N'atamanya nti ebigambo byamugamba ebyo ebigenda ewala. Ebigambo ebyo bye bimuleetera okulabika nti ayagala n'okwetamu ewaka. Kaakati tuddako ew'omulogo w'omu mpale, omulogo alogera mu mpale. Ngenda kukola ntya? Eddagala jjajja yampaligaze oba eddagala lino lyaliko ekizibu? Lwaki ebintu byonna nga wembikoze ekintu tewaliwo kimmuka? Waliwo ensonga gye sinnategeera butegeezi oba waliwo ekigendererwa ekirala wano kye sinnaba kulayika nenzigukamu? Yagamba waliwo ekirala kyatannaba kulayika nti aggukamu. Ebintu bino ennaku gye nnina beebalumako ddi. Kati banaatera okumanja ssente z'omwezi naye n'ologa omuntu nga takyukako. Omuloga ku makya enkya n'akeera ng'aseka. N'ologa omuntu eddagala n'obanga eyalijja ewuwe nti yalina obuddiziyiza. Nkoze ntya? Tunuulira. Efirimu egenda maaso. Kaakati omukyalo ono gwe twalengedde mukazi mufumbo. Ye maama gyagaana. Kali maama gyagaana yalina omusawo we ng'amugamba munnange mulirwana oba kiki oli simanyi na kyakkola naye mpulira ndi bubi. Ali ku baana atawaanya jjajja omukazi omanyi omulogo akeera n'akuloga nga jasiti omulabikidde bubi. Ye maama gyagaana. Ekikulu jjajja oba tunakikola ataddeko omutima kati ono amugamba ndi waliwo amuwalana na ssente effubitizi lyonna atadde ku ggwe effubitizi tewali muzibu. Kintu kyesinga okwagala mpulira nga oba njagala nsiraanye ekyalo ki. Kati nze mpulira jjajja njagala kyalo kyonna kisiraane. Ndowooza owulira abalogo teekawo ssente bamuwadde ssente za mmere zentono. Obwo si bwe bayita obutayagaliza. Ayagala basiraanye ekyalo kiramba. Wulira ejjagaato. Wali no waliwo abalala bangi balinze ebweru. Owulidde muzukulu wange. Kati wekiba ekyo yakuntegeera. Abo tewali buzibu. Ate munange eddogo erisiraanya liba lyalayisi 2,000. Era oli wakuseeranga eddogo erisiraanya oba kuba ebyobutaagaliza. Eddaga lino lyengenda okuwa amasaŋŋanziro gayita bbali. Tosala amasaŋŋanziro gamanyi? Gwe mugenda kiro. Guno baguyita omugenda kiro. Kati nkuwadde omugenda kiro. Ogwo omugenda kiro jja guwulira. Baasi. Oli yagenze kunona lyakusiraanya buli muntu. Kaka tuddako omanye emboozi y'abagagga eba y'abagagga ono semaka n'oli semaka. Lunaku ennaku zino obulamu abutambuza. Kati ono yasuubula ebijanjaalo bye. Abantu babigulira mu lujja alina omukisa tomulabanga. Kyokka ali kaalo ogagolaba oyo. Naye omukisa guli gwa kumukumu. Bintu naffe weetuli mpola. Kintu kijja kuba kitambula bulungi. Kati obadde ntambula ano nga nina kyenkwagaza. Ono mupangisa akapangisa kawo. Ono ayagala mupangisa. Waliwo omupangisa ali ewuweeyo. Banga tono nnyo dinakalabu mupangisa oyo simanyiiko nnyo. Kati omwami ono mu bwa bbingwa bwe si bbingwa mu bikolwa wabula bbingwa mu mize. Azeeke wa mukulu munne kuba munne nga bw'obimanyi okusajja laata okwo kintu kikulu nnyo tebakituma butumi. Kati ne gambo wayinze kenzije nkugamba ebigambo byage utulabe oba ono nnyamba otya? Oli otya munnange mulirwana gye tuli maama oli otya mukyala landiroodi? Kaakati munnange omukulu yageeka balansiko kamuwe.
Daddy kabalance okampe bwe yaŋŋambye. Munange daddy muŋŋambira ngumiikirizeemu. Nakunga 2. Yabadde aŋŋambye nzijeyo balance oyo musibemu enviiri kuba enviiri zensiiwa nyala kukyusa. Baazisiba wiiki ewedde mukyala Land Road bagagga. Bamuyita Nalyang Farida. Wulira okukiina ono yagula kyedisooko. Amaze mwezi tazisanulula. Kati omwami ono ayinayo ekikyalo ekirala. Ali wano aweeweeta. Yayise dda kuwembeja. Ali wano aweeweeta buweewesi wewetation ameyenda kaweeweta. N'agamba nti ekintu kye bakola okunzaalira omwana omulenzi wanneerabiza munno bulala. Bannange era bw'atyo Mukama waakola. Oyinza okupapa n'otomera munange abasinga batomera ky'oba olaba otomera. Dadi Jebale ono yazaala akaana akalenzi. Eyazaala omwana omulenzi bamwagala nnyo bonna abaana baba babe naye abasajja abamu ku baana abalenzi batabuka. Ne mwanange. Oli bulungi. How are you? Kekano. Ne dadi enjala entule bubi. Waliwo omwana watuukira okugamba kitayi nti enjala emuluma abanga akimanyi sente ze balya nti yazikola. Kati abanga awaabira nnyina oba emmere yagibbye. Abaana bawe emmere. Ate bannange mukyala gwe. Kati mpulira nga buli kimu njagala mbe nga njiyiza gwe nteekateekera. Kati tudde eno. Ne bannange mmwe nga mweyagala. Bane mami wakikola ne mami onyirira. Munangola. Nze omwami wange we namusangira. Toyinza kulowooza. N'agamba akasente twalina katono nga tewali. Nga Gomesi ngisiibamu ate ne mala nenjebikka. Obwo obulamu gye buli. Ng'oli yagula Gomesi owoza mukyalo oyo ayambala naggumira. Kumbe Gomesi eyo yakuba ebinyonyi 2. Nga ku makya wano gy'abeeramu ekiro ekola nga bulangiti. Kati munange twakola ne tulima nnyo sizoni ezo ezaatuyamba ezasooka. Ne tujja tuzimbayo n'obuyumba lwo ne kalina gye tuli mu kumaliriza saayo neggwa. Ne bannange ebigambo byonga bifumita majimbi. Ebigambo byayogerwa aduulira ono. Buli bamugamba ebigambo ayongera okufuna ensonda mu bubakko. Ate omuntu atayagaliza ayina engeri gy'awanvuwamu omumwa ne gumubeera nga luno oluseke lw'amalwa. Kaka tugenda okudda eno n'omuwala asobeddwa. Tebakyafiibwako. Ono yamugamba nti tuve mu bintu by'okusaaga ebyo. Kati kirabika omukazi ono yaluga taata waffe. Kubanga we tuli wano tetukyalina wadde ekituyamba. Embeera gye tulimu yonna efuuse y'amancoolo tuli mankwe tumeerere. N'agamba naye baneetwazaalibwa kubonaabona. Kati ono akwata essimu. Mukazi n'anduulira. Mbu baatandika bubi kyagamba buli abeera obulungi alina tandika bubi. Nga takuba ssimu. Jjajja omukazi ansobedde. Ebintu byonna nga waŋŋamba nabikola naye mbalozza abantu tebakyuka. Jjajja omukazi atandise nakunduulira buli lunaku alinga alina akaloba eddogo. Jjajja lwaki naye eddagala wampafu. Kirabika wampaligaze. Wanje? Jjajja nga mwapula. Kati nga mugamba jjajja ekintu kino kinaakola kuba sente ze saazibawadde. Babadde baagala sente za nnyumba ayagala kuloga Land Road alekera mubanja sente z'enju okumanya abalogo bakambwe. N'olugamu omuntu yazimba ennyumba z'asolooze n'omuloga aleme kusolooza. Efirimu egenda maaso. Njagala olabe. N'agamba obusente bo ngenda buleeta jjajja siwali buzibu. Naye ono amugambye abuleeti ku baba bakolera eddagala. Yamugamba simanyi na bwe ngenda kikola. Naye bannange kino ekyennyumba ze napangisaako ninga eyazza omusango.
ono naye amanja bulala mbu dadi yagambye mbu simanyi sente za nviiri kabulangana eddadi okwogera. Efirimu egenda maaso. Kakati nga tujja tuddako musajja mukulu Yohana Segawa original names. Oyulide bannange mukwano omumwe nkwagalira kumbe ekisajja kyakyagala omanyi bino ebisajja ebibunduse bitwaliwo okugejja n'okubunduka kati ebyo tebitawaanya nnyo tekiriwaabo nnyo nga kikutawaanya n'ekiva eno nga edda nga olaba omusajja omunene olowooza gaba maanyi maama bunafu bwereere kati mulimu abakyala baba baagala obunafu obwo tomutawaanya nnyo naye bano obusajja sajja okazankalyawo kalinga lukoba guba musipi baaba bwe katandika emisinde kati byonna tubikola olera ng'abasajja tulina kubeera na famire zaffe tuwumbula nazo kakati ng'ono agenda maaso byonna amwennyonnyola nga bw'omanyi munange ebintu bya famire kintu kikulu nnyo era byonna tukolerera famire mwe mutukozesa kati ng'omukyala amugamba ninawo kyenjagala okuwa ekibwatukira matu nina oyina ekibwatukira matu kiki nze nkino omanyi surprise mu Luganda bakibwatukira matu tombwatusa alina olubuto ate badokita bakebedde mulenzi genda kusa abalenzi gwe badange naye bebi wakyondeetera essanyu lyeseetegekedde obwenkanidde awo bannange yali yazaala ebyana biwala omanyi abazaala abaana bawala agamba ozadde gundi sukaali naye bw'ataba sukaali baaba bamanyi omutuuma magundi kati biri mbivuddeko keneyambule bwe yambuzi kati kozadde abaana abalenzi omanya ko ofunye olubuto lw'abaana abalenzi ye surprise n'asooka amuyisaawo tusooke tugeetole ku kyobugere oba bwaweze hitawo kati tudda mu wajjajja omukazi ono yakumazeeko emirembe omukazi amazeeko emirembe jjajja nkookonya buli lunaku kati jjajja ekintu kino nyagala ofuna engeri gy'okikolako jjajja omukazi asusizza bannange njagala ensonga ozikoleko jjajja neeyagale nange ndeeta ebigali ebiwera tofaayo nagambye oli ku viki Emmy official teweerabira okusubscribinga ebina Uganda bye tukyaleeta bingi nnyo naye nga nkwagala nnyo minisita Kadaama mwena ne wa prime ministers mbaagala nnyo akasende ng'alyoka akassaamu agamba ki princess Rachel bw'ati omukazi oyo mubanyi amanya kali ng'ono amugamba nti omukazi akutawanya y'omumanyi bulungi kubanga twagala amannya ago buli kaseera babeera bamuyita landiroodi ekyo takyagalira ddala ekikazi kiba kimuyita kiyita oli dadi kati agala bakizibe emimwa eddagala lino oliraba bw'otuuka tutambula bbali kwagala nnyo Mugisha Hassan mwena tiimu Dubai tubaagala nnyo kata abali mu bitundu ebyenjawulo mwena gye musinza okuleka nti tumulaba omukutu guno bannayuganda mwena abali e Kenya ebitundu ebyenjawulo eby'e Kenya mwena tubaagala nnyo n'abali mu ggwanga Uganda mukono agamba Chimi says praise big up on yourself unde tubaagala nnyo mwena oli ku VJ Emmy official YouTube channel mama tewali yakulo kakati ono yategedde nti bamuwaabye fumbe mwagala bangobe wano mwaba babafumba kati kale ngenda gafuluma mu kati nze kanveewo mwe mufumbe kale kye mwagala kubanga muneyi mwandope ne wa kitamu mwankube ate gwe wandisirise gwe wanta madda gwe ine engeri gy'otunulamu ng'olugambo muno atunula ng'oluwuzi lw'empale kyogamba munjogere wa kitamu mwe muna siruwala wano n'akasuna obusambi bwe butawera obusambi lwakyogalako emine nejja ofunye olubuto ku lujja kaafuna olubuto naye abasajja basumbuwa kati nawunu baatawanya waaki bazunga ku kyalo kuno bamaze ofuna embuto kati mugende mugambe ekitammwe nti mbakubye kati munange tuddako ku dduuka lya Land Road ali wano ku dduuka lye
agenda maaso akolerera famire babeere bulungi, agenda maaso akebera kino akebera kiri mikyongwangaji aba ali awo landirondi gyebaleko landirondi njebale naawe gyebale landirondi alina obunzaali nengedde nebbagi olina ebirungo landirondi gyebaleko ekiki tewali buzibu ngaawo osekaseka landiroodi kati olina kirani landiroodi nno walaba abamwesesezaako asiba feesi n'abanga omujaasi w'ettale kiki olina ekikuluma nga ndabanga aliko ekikusunda landiroodi nanti kati amabaafu gammeka amabaafu oyagala guye kiki ekituufu kyoyagala bakitwogera ekituufu abuuza kino abuuza kiri kati omuti gwa sabbuuni oyagala gwa sabbuuni okakasa kati wadde nyagalayo nankazenya tolaba nti omukwano gusumbuwa nnyo abaami abaagala naye omukwano nga gwasumbuye omukazi ayagala atayira abanga nkoko ho baabo kale wonaaba okomya waka nga nkuweta ate eri ewaka ntundirayo ki nintunda mbitundira waka sebo kabadde kaagala mbu simanyi bakawe balansi kanamutwale kanamuguzeeka kale kaŋŋenda onsobedde emuti omwesinisa amanyi osula ku mizigo gyange oneesinisizaako yakalabye dda ababbi abamanyi keesunda nnyini landiroodi nze nange bakyankema katuddewo omulogo ye kagaba ddagala yamugamba omuwala obutawetaamu kati ali wano ono ali kuduuka kati obudde buno ye bwegiriisa ono ku dduuka waayeetagalira ali wali tunda migaati gwe omulogo seba ayina endabirwamu yalabire njagala nkukuba endege mu biwato muno ne ku kino ekitwe kino emputtu bakuloga towulira wabaaki bakuloga tereere eddagala likukwata omutwe guliko ki gwonna oguwagamiza omutwe bukutadde muli empaganamu ssebo yagaagadde olinga lusukumu nankani wano kati oyina okuba nga olekeraawo okutawanya abazzukulu totawanya abazzukulu ku bigali kwendya kaakati nno mukyala muto nga ajja akwata ekkubo anti yazadde ayina olubuto lw'abalongo ate bonna balenzi ate bbaawe ayagala nnyo abaana kati nga tebajja kugula bintu balwawo okulya ku migaati egyo ate oli maama mukulu simanyi bannange omusajja yali yafuna abakyala bannange abakyala ayina banje nga bannange bimutomedde landiroodi bamukubye ejjaddu likutte ku mutwe tebanyonyogerako twandigambye matu afunyemu obuwulukutu landiroodi nekimulega enkaka landiroodi waliwo ekimuleeze yola omusajja katugenda okuva eyo netuddako ku bajobless bali wano ku street za Kalamazi obuzibu mwasenzo mwana esente zino nziraba ezireeta ebintu bingi okusooba ebintu ebyandibadde bidduka mu nkola n'ebisooba mwana kadi pulani kijyo adoliko akakazi kali baneka kakazi kalina ebizibu omukazi asaba bannanga asaba alinga luseke kaitata uyagala kati neewuunya ekyokukola bannange naye okumanya ensi etabuse nnyo lengera gwe basaba naye kennyini tamanyi kwerabirira okumanya abakazi tebalina busaasizi laba gwe basabye 10 omukazi bw'oba ogenda okuula omusajja sooka olabe omusajja alina kyedisooko kya 25 ataddeko t-shirt yino eyaddiba ataddeko ekiwale bino kunkumulawe wanusu nga 7
kati najjagwa ne mu kinigi na kyabbiri kiddo omusajja ayambadde tajjudde mutwalo ate gojja omusaba emitwalo 10 bannanga abakyala lwaki timuyina ettima ate yaligwa waali kati ono naye bambi ye kyoba olaba ekimutuuza ku kkubo okulaba bayitawo okulaba awo naaba ng'aliisizza maaso kikulu ne munyonyola omupangisa naye omuntu n'omunyonyola ebintu bino tobyogera bwe tuba tuli mutabamiruko ono omanye olina olugambo nabivaako naye omuwala ndi bubi kaaka tugenda okudda ewa Land Road edduuka baalireeta teriggaddwa eddogo lizitoyezza ekifuba Land Road bamukulula bukulusi wowe maama yaye nfudde mumuteekeyo bambi mutuzeeko ebweru tulabe mumutuzeeko awo mumutuze oli kakopo oba yaliko emmanda za Land Road mukwano obadde ki ababadde bazze oggula bakasitoma kumbe kano kakuba bulatti amumazze mugumanye emitwe babaluga temuwulira daddi bebbi kiki bebbi baneemuje tulabe omusajja abadde ki Land Road ayebye Land Road ameyulika bameyuza ye Land Road awunubye abalogo bali mu nsi kaakatudako wa musajja mukulu wandingamye togenda kujja nemanya kuba olina kubirebe dakiika taata twagala kwogera ndinda naawe dakiika wangambye 3 alina amaka 2 semaka omanya baboda wangambye oli kusejja alina amaka 2 semaka kati akyayombera ku ssimu jjukira twawuliriza abuuza munywanyi we ku kawala akasula ebuwe wali nga nakayagala kayingiramu kati ja taata mbadde njagalayo ku ddagala kuba olubuto nalwo lunsimba bulala wulira negwe mwana gwe watandika n'okumanyira emyaka egyo gy'oliko olubuto nze nalukola taata abuuza mwana aboogeramu ng'abantu abakulu wagenda omuntu nakufunyisa olubuto lekeraawo okummanyiira taata nze nagamba olubuto bankwata lukwate bagamba embuto ze babakutte obukwasi nze nino zirabirira tojjukira yakwata gwe yali akwata n'otamwetegereza feesi nti kidyowa yankutte tobaako n'ekyoyogera era onoonya woowolereza oli nabagaana ebyabalenzi ne bagaa temufuluma bikomera mutawuka mudde eno mudike babakwate mu kitege n'otunulira omuntu gwe bakwata nga tolina nawe okwata kati taata nze mbadde njagala ku ssente oba nze nadukugiza nsabe nnyo nakuzaala namala okuliisa okutuusa awo neebazaako oswala kali wano kazimbagatira wano embuto kati Land Road tugenda okudde wa Land Road alinga zzeemu akategero bannabadde ki n'engeri gye yatuuseemu wano ewakata kitegeera kati kano kamulirwana kali wano keefudde bize ku ssimu kumbe ke kagenda ewa jjajja ne bakola ki ne baloga Land Road embeera bwetyo bweri bibeeyo ku mulimu abantu tebaagaliza bizinensi y'amaanyi ono yamugamba engeri gy'okoze bizinensi abantu kye baliko ekyo bizinensi erese obuzibu abantu butakwagaliza naga nenze nga sirina ssente ya muntu gye nabba lwaki abantu tebanjagala abantu lwaki bampisa bubi kawulira kati annyonnyolamu engeri gye yakubiddwa ekintu kyamukubye ku mutwe yabadde awuliranga gwe bakubye oba akazito kwe gawudde nga gwe bakuba akazito ne bamwongera kyokka ogenda leeti olwawo okunywa kya kati nga mugamba oba kirabika n'enjala mbwe enjala n'agamba nti nabadde nziriza customer balance ekintu nekiryoka ki nekimuddamu kimuzeemu bebi lekeraawo naawe ebintu obadde ogeze sondaga we kyakukubye kumbe kimuzeemu obulundu obwokola kimuzeemu ogwo omulimu guleka bebi banange mujje kikyabadde ki erisi nsimbu teyali nsimbu yali nkomago
Kakati musajja mukulu ali wano yasiba faamu atabala butabaaza addako enaddeeri naye abeera nnyo wa mukyala mutono era amwagala nnyo kubanga amufunidde alina olubuto olw'abaana abalenzi. Kati tuba tuli awo baasi bakuwasa ssebo ne bakussa eno gwe lwaki otawanya muno gwe yakulumbyeko ewuwo n'otunulira naye bannange abasajja ama baba batuufu. Ono yamala okugejjagejja bw'ate wakyalina watuufu walabika yenna aliwa n'asongodde sayidi emu alinga amakudde eno sayidi endala alinga ekiswa tategeerekeka bulungi baku muno kasita figa zamugwako kati yasigaza byakulwana yalyanga buli neyeerabira okuwa omusajja kyayagala tunkwatirira ndeka sebo kati ngenda kukaba kyamugamba ngenda kukaba ebikazi sebo kino kiri eno munyumirwa ffe tuli munaku njereero mulogo n'ebyaluga byagaana ate mukyala muto abaana babba bakwata bulungi kati ng'otugamba maama mbu tunyirira nga tusiiwuse bali wa maama muto tewali byakunyirira bane maama oli atukuba ate buli wanyigamu ne taata ffe abalugwamu bambi kano kasunkudde konna waliwo omuntu okusunkuna naggwawo namugambye munange taata nyambe nemugamba nafuna olubuto nemunyonyola omuzadde n'omunyonyola ng'omuzadde n'omugamba oli bakwata mukwate naye olubuto yali talwagala bamuleepinga. Bannange gwe lwaki wali otambula ekiro kwegamba wulira omuntu mbu nga bayogeranga abayogeramu ne taata kumbe bayogeranga abasiru kitaawo omugamba otya nti bandeepinga nenfuna olubuto ekyo byogera yanvuma ne mukaze ne baddako ne banvuma era ne bagamba bampe ssente ngule eddagala ndujjemu nywevu yamugamba nywevu namugaa tofaayo kentolekana akasente tatamwe keyandekera munange baana bange mubenga mugenda oyiye raba akasente kano mbaddemu neena kito 5 naye kankuweeko 3 oyo maama bajja nono ne bamuwa ono maama ayagalika wadde si abazaala kati waliwo asisinkanye bannange onyiridde n'ekino kirina olugambo kino kituwa nze sirina byampawaabira bya lugambo ndakuba buloka emyezi naye ezo sente ozikuwa namala kuba buloka myezi 2 naye gwe nojolya naye emitwalo 10 n'ongamba mbu zasibye zino enviiri abakazi lwaki mutubbya bumalirivu investor yenyamiddemu wasa sente ze waliwo obulimba bungi enviiri zitunulanga ogumu ekitundu yakuba buloka myezi 2 sente ne bazitwalira olunaku lumu kyekiri kye nabagambye bannanga abakyalo obumalirivu bungi nnyo mu kukuula bane musale speed mugende empola mu bimagalo kati bantu bava mu bimagalo ajja n'adigeste bayagala kuula erinnyo n'ebibuno ebyo mubiveeko ebyo olyowa olugambo nze mbadde mbooza maama kale era muneera saagala nkulaba ogendera awo naye kati ate bulo kati tunazookya kati ate saagala obe ng'okola ki osaagala olumwe kuba saagala ungatteko sente zo nja kuwa leero lwakuba onsanze ninamu za kyamisana 3 nasooka amuwa 2 kati nono olugambo tumukontrolinga speed kwalusaasaanyiza n'amuwa akaasa bya lugambo sijja mugamba nti yebale nnyo mulamu webale bambi kakati mulimu abasajja abasinga nga ye bw'aba awaayo alaba awaabirira owakabi anti yawa omuwala yamuwa sente kati yalaba waaba wa bbeeyi nnyo naye ng'ekigambo ekyo kikolebwa ku bantu abatamanyi nti waliyo kye bayita okuula ewakati ekyokulya nakyo kyalutalo omuntu tebalina wadde 10 imbu atugamba munaasangayo embu kati ono kino kigamba taata waakyo yatandise okugwamu oba ebizibuzibu taata buli wagenda ku dduuka takyagala kgenda ku dduuka kuba buli wagenda ku dduuka mbu asangayo engo olumu yasanga luli empologoma mbu simanyi ng'etudde esazeeko kati ekintu waliwo ekimukuba
buli wagenda ku dduuka mbu yasanga n'ente nga yesimba ejjali mu kasonda. Ebyo byoliko mbusi tuswanya tugera mu basawo kati yamugamba n'ebintu ebimu ssebo birabikanga eby'omuzannyo naye nga buba bulogo. Era yamugamba kitammwe mumuyiize ng'obudde bukyali mugende mumuggyeko eddogo. Ensonga y'okuba nti omuntu ku nsi kuno yeeyiye yayitawo. Omukulu wuuno alina ekyuma oli matumbuko basuula eri mukwano wano nzikirira empola saagala kutambuza wala abaana bafe obakooya saagala nkutambuza ennyo munange okoowa bebi wange omulungi nange era mbadde njagala gendako mu ddwaliro babe nga bankeberako omanyi abalongo bano bakukyusa balinga bindaazi mu kalaayi nti bw'otabakyusakyusa sayidi eno esiriira ate omukazi nga yayagadde okubba omusajja abaako waamulindira naddala bano abalina akatijjo baana kati akulinda nagamba nti omwana ansiise wuno omwana ali mu cupa kati ate wuno mu nseke balina omukyusa aterere omutwe gwesulise omwana atatamiira mu lubuto aba yeesulika ki ng'omutamiivu okujja ku buno bwe munywerako walagi musajja ng'akwatayo zino zinaamala zinaabiri okumutereeza kale era zijja kumalayo bali nnyo talents. Omwami yeerabira nti balina omugolerera wuuyo alinga amasannyalaze gwe gaakubye. Kati byonna onombulira ebyomwana njakuwulira ssebo. Kale webale nnyo bambi. I'm so grateful. Thank you my darling. Sagala batuke kazibu ko nira ekiganyi kyonna nkubira. Omukwano guli wano togulabanga. Kati bebi ebyo nsoma bikati bibiri. Kaakati tugenda okudda erudda musajja mukulu oluvannyuma. Kani nga mugane taata. Ky'abaana abalala. Akaana kano kasirumuuko ndowooza ebintu bye kasoma tekabikwata. Kati nga mugamba naye lwaki ffe tutambuza ebigere abalala ne balinnya bbaasi batwala ku ssomero. Amasomero gali wala nnyo. Abo abalinnya bbaasi masomero gaabwe geewala. Kati nze ekikudeetera ano ssomero okumpi kuba saagala olinnye bbaasi. Ababbaasi babeera bagenda wala. Naawe ozimanyi bbaasi ze zibeera zitambula mu ngendo empanvu. Naye nange njagala essomero okuli vaani. Bamugamba ebya vaani ye yatambulanga mayiro 2 bwe yali asoma ekirihuula. Kakati gwe olyoka onyumya ebya bbaasi baana kwonoona. Ate onayina engeri gy'alabamu abaana abawala bano tabaagalira nnyo kiri awo ddala. Kati bano kasita baazuula nti maama yagaba kasente ono. Bibi ebyana ebiwala anti omusajja yabikoowa. Kiri baakireepinga. Bwe baakikuba engwala ne kigamba waayi nti weetiiye bulungi tonzita. Naye mani. Tweyanziza nnyo ku ssente zote. Munange weebale nnyo. Kati maama ono abeera alimba eri taata. Ayina ebizibu simanyi bikikumbe. Yalabanga abaana babbawa n'abakolako omukwano aleme kuba na lutalo nabo kuba bano baana bakulu. Omanya abaana babbawo kasita baba baana bakulu ky'olina okukola kwe kubafuula mikwano gyo. Kubanga ebabiira bya ntalo muba mugenda kutabukanga buli kadde awo tewabeerawo kwatagana so nga ate ye kyanoonya kwe kwatagana nabo. Kati abeera ababuulirira balekerawo kuba nti bayombagana. Katuddako wa mukyala mukulu ali wano. Naluyanga Farida original names. Filimu nyingi zetumulabyemu nga namwandu Kaloli omulogo mukakitanga nzita n'endala omulogo omuto ate zonna mujja kuba muziroba wano ku official Emmy official. Je balikoma kiki ekiro omwami yasuze bubi ayina ekimutuula mu kifuba ne kimukubanga engalabi alumwa nga takyassa. Kati baliwo yandagiridde obudagala mbumusekola ebyo tebijja kukola. Bajjajja baffe okuva ku nnono. Okimanyi bajjajja baffe nnono baatuyigiriza nti eddagala lino liriba nnono anti gw'oli ku nnono. Kiri kye wasenze ekintu kino nze neerabirako n'aganda nze mmanyi. bukyangajja wali ofunye emirembe oyo omuwala bukyangajja ono n'atandika okwogera ebigambo nga biringa ebyensimattu ate nga bya ddala.
kati yamugamba ekintu kye mwasenza awo temukimanyi. Akazibu we geeyongere ewaka. Ebizibu byeyongedde nti balina omupangisa gwe baateeka ku nnyumba. Kati mbu omupangisa oyo yafuuka ekyokoola. Luli wali onnyumiza. Saakipikira bulungi. Ebintu byonna ono bye yali yagamba omuvubuka ono baaliko mpewo za kika. Naye ekika kiba kya famire emu ndowooza aliko mpewo za nsi. Muki. Nti oyo omuwala yamusse. N'agamba nti kankubulire bbaawe alimala kufa n'omanyani omuwala oyo yamutta. Era wotamugobeko. Nze wotagoba muwala oyo ku nnyumba zammwe muli ku kizibu. Nze nkubuulidde tompadde za Kigali. Kati huyo musajja Yesokera ku mwana. Ataze ku bba wange. Neze sigenda soka mwakira mu kuba sina bukakafu ate ndoze. Tuyina bukakafu kizo. Kati yagamba mutajja kwaka. Business ye bba wange. Kubanga obukakafu talina. N'abalala bakola nabo basobola omuloga. Kitegeera. Ono agamba nti ebya bba wange bizinesi zonna zaakolako. Munange ne bba wange gy'atambuliza emirimu gye bakyasobola omuloga. Jabuzi naawe. Ekyo naawe olimba leka vaawo tasobola kuba bamuloga. Nze nkubuulidde. Bwe mutwe mugwa mu bizibu ne mugamba ate oyo ani ayogera nga tugamba ge mazima. Olowooza omu ye mulalu. Kaakatuddako ewa musajja mukulu tulengera bifa mu maka. Efirimu bagiyita Ekyaalo kyabatagaliza. Ono ali wano ne bbaawe. Naye nno noono naye kwegamba okuva lwe baamuleeta wano tetumanyi kituufu kyakolawo. Kaakati ne baba bali wano ogenda okwetegereza nga ali omunywanyi wazze. Bano ekisanyusa ennyo okulaba. Ogenda okwetegereza topista na nnyonjo. Oli oteeyo. Bali wano babadde batuddeko awo. Kiwala kyabwe kiikyo kibeeyuka olubeyuka. Era dde munnange atambula ne kano kabya lugambo ate banne kalina olugambo tolulabanga. Ndi mulimu kyatusanyiza okukolaba. Otunula bulungi leka naye. Tadi oli oteeyo. Oli yayiga okuula. Baana b'ennaku zino bagira kuyiga kukuula nga baakava ku mabeere. Baana bakulidde ddala. Ddalu jjereere lifuuse ddalu jjereere. Embeera egenda etya? Tuli awo. Lwaki ongambye bw'otyo? Ngambye omwana wattu n'olyoka omuyita olwana. Bagambye litto. Abeera ayita omwana oli ebigambo ebirabika okuba ne bikambwa nti si yamuzaala. Naye ono naye tetumanyi maka muno omwana kigwa ayinamu. Ono naye omwami ali wano ebigambo abiwulira bimusobera. Omuntu atunula bw'ati omusajja okuva we yagenda nze nankoze. Kati ono naye mbu bamuwaana okulabika obulungi. Kumbe yabiyita bya kumukudaalira. Bamukudaalira mbu talina musajja, omusajja yamugendako. Byonna lyamaze emyezi 3 nga omusajja amaze ebbanga ddene nga taliiwo. Yalaga wabalo. Tamanyi mwami gye yalaga. Yagenda bugenzi. Mbu bbaawe kasita yagenda okukola teyaddamu kulabika. Kati anti obwedda neeyogeza ebyo nga ndaba balo ali wano. Naye ng'obwedda nnoonya we nkugambira ekituufu ekindeese. Kati ng'amugamba nti gwe biba oliko tokimanyi. Nina akasawo kange kantuuninga. Ninga abasawo banzibye. N'amugamba bino by'ogamba bbaawo yagenda. Mbu simanyi yakusuulawo. Nze ngenda kutwala ewa akasawo kali kagenda kukolako. Ndi bubi. Munnange enkoggo sebampita na mukoggo. N'amugamba emirembe gimpeddeko. Bamaze okulaba ng'omwami avuddewo ne batandika okuseetula engambo z'abakyala, ebintu by'abakyala ababa boogera ku mmindi kyeriko empya. Musajja ky'omulogo yaleese amayembe agatatemya, y'emboozi ebeera wakati w'abakyala abo. Kati ono yamugamba yafuna akasawo. Omukazi n'atuula mu nnyumba n'akaggala bw'atyo naye nga talinamu wadde omwana ategeera nga n'omwana wa mujja we yasanga mujja we yafa.
kati amugamba nti oli omusawo taseera era kankubulira osasula omaze kulabako. N'amugamba n'akomyawo bannanga omwami njagala amukwata amagulu gano ag'ebitegezi fuuke enkobogo amuwalule nga mboona mpaka mu kutiya wano. Munnanga oluvannyuma kati ono naye abadde azze kubalabako Ewalandi Road awula ekigambo dadi neeno jazze mu kwogera ebigambo dadi. Ebigambo dadi bimutamye kubanga ye mu nyumba ye simuli dadi kwinti olumiddwawa. N'agamba nedda sijja gamba mbu ebigambo binnuma naye biyitawo nnyo we byandikomye. Ono abeera nnyo ne mukazi we tebavaawo awo. N'agamba nti yalema okufumbirwa munnange munywanyi wange oyo gw'olaba ayagala byakubeyuka bubeyusi kukeera kuddaawo kwetiriga alinga kimu bino ebimuli bya Christmas. Ono n'alyoka amusudiiza ddala ate kino baakiroga bambi kiri mu ccupa mulimu ekiteereereza kiti tekiina kye kyogera kasita osanga omusajja atuula mu biboozi by'abakazi bw'atyo aba mulogge. Amadadi labayo ono muleke wa makalina yaffe ogitandikako ddi kati buli wagenda awula bigambo bya kalina. Ffe tuli mu kuzimba kazina yalemeddwa n'omuntu amujja mu muzigo. Munange tusiba twogera ku ebyo kalina eggwaddi tutuuseewa. Ono alemeddwa omuntu amujja mu muzigo ne gy'agenza okukyala alaba abayo bali batya bali mu bikalina. Koolaba kano kalogo waliwo ebintu bye katayagala kuwulira. Kaakuba Landi Road eddogo mu mutwe musajja atwe twogerera n'amatu gakyawuuma. Kati bano simanyi boogera kalina mubeere bulungi muyina kalina era tusanze tuli bulungi. Muliba mulaba ki era ndowooza keŋŋende n'okgenda. Munnange ekintu kyogedde kikuleeta okusiibula nga bukyali keŋŋende munnange n'ebintu bye munjogeredde ne munnewaanirako akukuume n'eyo waffe yali amukuuma ono Landi Road baamukuuma naye yamukuuma olumulo yamuggyako amaaso katukomewo munnange asiibula alina byasuula kana akawala kazibu oli baamuloga ono yagambye alina akasawo ke kati akasawo kamuwa eddagala okuloga omwami ono okubanga yaweŋŋema buli kye bamugamba ali kulimu oti omulengera atunulanga eccupa ali mu ccupa ate entono teyeetaaya kati ne kali kaleesa eddagala kalisuddewo mu kusiibula wano kalina kye kaleseewo linaamukwata bye tugenda okulaba mu kitundu ekyokubiri. Badde eva mu Emmy's production nga bulijjo is all about VJ Emmy's production Uganda. Nakugambye tuba tukutuusaako ebina Uganda bingi nnyo ebyenjawulo ku VJ Emmy official mwena abatulaba muli baakabi era tubaagala nnyo temwerabira okusubscribinga akuume.